mulaba. Wabadde atongoza ekifo kya Industrial Hub e Masaka, Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga. Asabye abavubuka okutwala omukisa guno nga munene kuba gwa kubayamba okweyimirizaawo n'okugaggawala. Ono era asabye ababaka ba Paalamenti abatikkiddwa eddimu ly'okufefeta abayizi ab'okusomera ku ttendekero lino. Baleme kutabiikiriza mu byabufuzi bwe kibanga bannamasaka baakuganyulwa mu ttendekero lino. Kati wano we tuzze ebintu bya mutindo, ebyenkulaakulana tebyetaaga bya ddiini, bya mawanga oba byabufuzi. Bw'oggulawo akaduuka akatunda sukaali, oyinza okubuuza omuntu akulirako sukaali oba omusiraamu. Avunaanyizibwa ku by'ensimbi mu maka g'oba pulezidenti January Che ategeezezza nti ebifo bino byakutuukiriza ekigendererwa kya pulezidenti eky'okulwanyisa ebbula ly'emirimu, naddala mu bavubuka nga n'abasinga obungi baggwebwako emirimu olw'ekirwadde kya COVID-19. Ono alambuludde nti bano tebakoma kusomesa bya mikono byokka, wabula bataddewo n'ekyuma ekyongera omutindo ku mwanyi. N'agamba Katikkiro ya promoting a coffee, temanyi kofi e Masaka gy'eri, yo muteekeyo processing of coffee. Era already machines twazigula ziri wano, twagula neza maize processing nazo ziri wano, tugenda kukola value addition. Eyali omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Edward Kiwanuka Sekandi asiimye enteekateeka eno gy'ayogeddeko nti yakujuna abaana abatalina mwasirizi. Ebyo by'okoze naddala ng'obikola ku grade y'abantu abadde batalina busobozi obaolyawo nga tebayinza kufuna mirimu, tebabeera ku mirimu babavuba nga be bantu abo bebakoledde oba bemwakoledde ekintu kino kitulaba wano olwaleero. Baminisita omuli owa Kampala Kawuye Kyofatogabe n'ow'ebyobulamu Anifa Kawooya annyonnyodde ng'abaana abawerera ddala 48 bwe bagenda okubangula mu mwaka gumu, kwe kusaba ababaka bamuwagire bw'ayanjula embalirira ye mu Paalamenti kuba evaako ensimbi zino. Zezo z'olabankaayana ne bannaffe mu Paalamenti, ke kasente ke bateekawo nti omukulu onookyazanga abagenyi obuwumbi 8, kwe tujja obuwumbi obungi netulabirira amabanguliro gano. Okukola obutaweera, okulaba nti buli kimu kyonna amaka gaffe, okulabira ddala nti tusa mu nkola engombe gye watuteekamu nti enkumbi terimba. Bookino Judy Muleke asabye enteekateeka eno bagibunyise buli wamu abantu bagimanye, ate nga ye ssentebe wa NRM mu Buganda Godfrey Kiwanda Subi agumizza bannamasaka nti bakukolera wamu n'ab'ebibiina ebirala. Omulimu guno mu kukuba abantu mu maaso bagutegeere, abantu bangi tebagumanyi. Neegombye nange okujja ssebo Katikkiro nsomereko wano. Tokuba nga tuli mu kkala za njawulo ne mukama wange Katikkiro, twagala kukakasa nti yonna gye tuli tujja kusigala nga twaka omumulinga gugenda mu maaso ogwa Buganda.